Paulo Frobisha Muwanga Seduge Mayanja yazali wangi na kuzomwe zinyogo kuna lukumuro endabili mwena mchitundwe chando doka mengo mdistrict TMPG. Oh no, mwana wakubide wasimio ni Sejombo yaliomu Anglican. Sakune Victoria kinafuye yaliomu Katoliche. Mlukumuro enda na mwesatu, Muwanga yasobola kufuna obubone robu mutwala kumakedele koleji. Ilange somiromu ya somirali yalidili na kusindika abayizi basatu boka. Kumakerere koleji. Mubana abo, mwalimu Muwanga. Bendikito chuanike yaliko Chief Justice. Teka kone tamalengo no imusaveye ya soka kulukalulu Afrika. St. Peter's Muwanga jiri ya somera. Liyali somero liyaba katuli chingi liyaba katuli chivo kawe palino kusindika koleji ye makerere. Ilanga Muwanga kojawe ya muwa mageza achusedi ni avembu Anglican ya fukomu katulichi. Muwanga na mtegeza angabu agendo kusoko kwebuza kuchitawe. Muwanga watu ya gendo kwebuza kuchitawe, bweyavayo kude wako jawe nsambia na mtegeza angabu atahinza kuchusa dini ye. Ila bwebate Muwanga ni pamoja kulukala lechifochi ni pateka mulore nsikalure setara. Onunge yali minister wokubiri owebi ensimbi nga Uganda mazo kufuno wetuaze. Muwanga ngalemele du genda kumakerele koleji, ya genda ni yegata kumukwano gwe chikonyogo. Yali mu kitundu ekya Tula Kawempe ngono yali akola ne East African Posts and Telecommunications. Era ngeno Muwanga gye yatandika okukola nga posto kilaka mu 1985. Era omwaka ogunga gugenderedde Muwanga ono yasobola okugenda e Dar es Salaam okwongera okumutendeka mu nsonga z'ebyempuliziganya. Muwanga ng'ali Dar es Salaam yakola emikwano egyawulirako ddala omwali abazirwanako ssaako ne bannabyabufuzi ab'amaanyi mu ggwanga eryo. Iranga Muwanga eno gyeyasisinkana mukwano gwe Otema Alimadi. Iranga omukwano gwa bano gwayamba nnyo Muwanga naddala mu nsonga z'ebyobufuzi. Iranga Muwanga ali Dar es Salaam, Ignatius Kangave Musaazi gye yamuyingiriza mu kibiina ky'ebyobufuzi eky'abataka movement. Iranga ekibiina kino Muwanga yakibeeramu mu bubba olw'okuba yali akola ne government. Muwanga ng'akomyewo kuno, bamu obuvunaanyizibwa obw'okugulawo post offices ez'enjawulo okwetooloola eggwanga. Era mu 1997 ono yasindikibwa embalala nga postmaster. Ekifo Muwanga kye yalimu kyamusobozesanga okubeera ng'amanyi okwogerezeganya okwabeeranga wakati w'abakulu b'abafuzi b'amatwale n'amasimu ge beekubiranga. Ekyokubeera nga abafuzi b'amatwale tebamanyanga Muwanga ludda lwa byabufuzi lwagwako. Kino kyayambanga Muwanga okubeera ng'afuna amawulire gonna ge yali yeetaaga era agayambira ddala ekibiina ky'abataka movement. Irango ni yamanya angenteka teka bafuzi ba matuali zibabe iranga nazo. Sakono kumanya bana Uganda abali anga mbanabu ulukwenga bakulagana na bafuzi ba matuali. Muwanga binobo ya bimanya anganga ategeza bana abali mchibina cha bataka movement. Era mulukumuru endana mwenda we wabi lidawe mvuyo bataka movement jibate kawo. Bano basobolera ddala okukwata abali babali ya mwuru kwe. Ni baba kuba ama yumba gabu inabaga tekele omulido sakono obugali. Ngaba mubatu kano kufirwa obulamu bwabwe. Mulukumu lwenda na munana, Muwanga ono yasobola okwefunira omubeezi nga ye Catherine zaawedde. Olwo nga wayise emyaka ebiri Muwanga bamukyusa ne bamuggya embalala ne bamuzza empigi nga yali Masaka ebiseera ebyo. Mu 1951 waliwo omuyindi eyakkakkana ku Muwanga n'amujolonga, kyokka Muwanga naye yali tanyigirwa mu nnoga nga yakkakkana ku muyindi ono n'amukuba, era ng'oluvannyuma lw'okukola kino kyamuleetera okubeera ng'alekulira. Era bwatyo n'ateekateeka amaka mu kitundu eky'ekagoma Maganjo nga ye district ewa Kisolwa leero. Muwanga we yayingirira ebyobufuzi, ensonga eyali esinga okumanyikwa akaddaako ye yali eyokubeera nga abasibe baatulugunyizibwanga nnyo olw'ensonga nti bataka movement baali batandise okuteekawo obujagalalo. Era waliwo amawulire agatambula ebiseera ebyo nti amatwale ga Bungereza gali gagenda gattibwa wamu mu Eastern Central African Federation. Gamunu mwe mwali Uganda, Kenya, Tanganyika, sako ni Zanzibar. Ebiseera ebyo, Musaazi yali atandiseo Uganda National Congress oba UNC. Iranga Muwanga, Sengendo, Chimbowa, Dole Joy Chiwanuka ne Kasule bebakola akabondo k'abavubuka kayite Youth Ridge. Akali kamanyikiddwa ennyo mu kuteekateeka obwegugungo sako n'okola emirimu emirala. Mu January sako ne February 1953. Muwanga sako n'abakulembeze ba UN sabalala babiri baagenda Muwanga ag'enjawulo okwali Egypt, India sako na Muwanga amalala okwongera okutambuza enjiri yaabwe n'okubeera nga basaba obuyambi obunabayamba okulwanyisa abafuzi b'amatwale. Mu India,
bano bayogereziganya n'abakulembeze baayo nga babasaba okubeera nga bakkiriza nti abayindi abali mu ggwanga lya Uganda baleke kuyimirira mu kkubo ly'Abannayuganda abaali balwanirira okufuna obwetwaze bwabwe. Mu kaseera bwe bawangangusiza Kabaka Muteesa II, ebyobufuzi ku lukalu luno olwa Uganda byakyukira ddala nnyo. Muwanga wano yatandika okufulumyanga olupapula lw'amawulire olw'emmambya esaze era ng'ekigendererwa kye okusinga kyali kyakulaba nga Kabaka ateebwa. Era nga muno yawandiikamu obubaka obwali buwakanya Queen Elizabeth II okujja wano mu Uganda okwetaba ku mukolo gw'okuweza emyaka 60 nga Bungereza efuga Uganda, ssaako n'okujja okubeera nga aggulawo mbutongole Owen Falls Dam. Muwanga muno yayisaamu obubaka obwali bukowoola abantu okubeera nga basibira gavumenti ya Bungereza ekikookolo. Era nga mu kiseera ekyo Muwanga famire ye yali agisuulawo nga batwalira ddala ekiseera nga tebamulaba. Muwanga yali atambula okuva kuno na kuli ng'anoonya abantu okwegatta ku kibiina kino ekya UNC. Wabula weewaawo Muwanga yali atambula nnyo ng'era alabi kali mu byabufuzi okusinga. Yasobola okubeera ng'azimba essomero lya Kanyange Primary School mu kitundu ekya Kagoma. Oluvannyuma nga Kabaka amaze okudda kuno, olwo ebigendererwa bya UNC byatandika okukyuka era bonna essira ne baliteeka mu kaweefube w'okulaba nga Uganda efuna obwetwaze. Olupapula lwa Muwanga olw'emmambya esaze lwakolera ddala omulimu gw'amaanyi nnyo naddala mu nsonga z'okulwanirira obwetwaze mu Uganda. Era nga mu 1956 Muwanga ono yakwatibwa n'aggalirwa nga bamulanga kubeera nti yafulumya amawulire agaali gamenya amateeka ssaako n'okuma omuliro mu bantu n'okubasigamu obwannalukalala. Oluvannyuma ng'ono ateereddwa mu 1957 ono yatambula n'addayo mu ggwanga lya India nga yali ayitiddwa ab'ekibiina ki Indian Congress Party. Muwanga bwe yali alekulira okuva mirimu gy'obwa post office yagenda n'emu ku radio kole ya poliisi eyali ekozesebwa ebiseera ebyo. Era nga Muwanga radio kole eno yamuyambanga nnyo okumanya amawulire agaali gakwata ku gavumenti y'abafuzi b'amatwale. Era ng'ono amawulire gano bwe yagafunanga yagateekanga mu nsupu era bw'atyo n'agayisa ku radio katwe. Abafuzi b'amatwale bwe baayisanga ekiragiro okubaako gwe bakwata, Muwanga amawulire ago yagamanyanga mangu era n'atemya ku abo abaali nga bagenda okukwatibwa. Olwo ne basobola okwekweka. Era abamu ku bantu be yakozesanga okutambuza obubaka obwo ye John Sebana Kizito Mugenzi kati. Mu kaseera akalulu kalejiko we kabeererawo, Muwanga yali atandise okubeera nga takyakolagana n'abamu ku bannabyabufuzi bwe baali mu struggle. Ono yali takyakolagana bulungi na Musaazi lwa nsonga nti Musaazi y'ensonga ze yakulembezanga zaalinga za Buganda yokka. Abalala bwe baali bafunye obutakkaanya kwe kwali Paulo Sengendo, John Kalekezi taata wa former IGP Kaleka Yuhura, lwa nsonga nti baali balemerako nga baagala Abanyarwanda be babeera beefuga okulwanirira obwetwaze bwa Uganda. Obutakkaanya ate weeyongerera ddala oluvannyuma lwa gavumenti y'abatwale okutegeeza nti Abayindi baali bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo okubeera nga bateekawo enkulaakulana mu Uganda era nga baagala bafuuke bannansi. Olwo mukadde ake yali akiikirira Nkole Honorable Kapa ssaako ne Kalekezi ne bavaayo. Nabo ne bavaayo nga bagamba nti Abanyarwanda abagwira balina okubeera nga bafuulibwa bannansi olw'emirimu gye baali bakoze naddala mu sekita ey'emmwanyi ssaako ne pamba. Olwo mu 1958 obukulembeze bwa UNC bwe kutulamu ebitundu bibiri okwali ekyaba bali ebweru w'eggwanga n'abo abali munda mu ggwanga. Era ng'ekyali ekyaba abali ebweru w'eggwanga baali bakulemberwa Kalekezi ssaako ne Sheikh Ali Ssenyonga nga bano baali basinzira Cairo mu Egypt. Olwo mu 1958 UANC yateekateeka okubeera nga basibira ekikokolo gavumenti y'abafuzi b'amatwale. Olwo abakulembeze ba UNC abaali wano munda mu ggwanga ne batwalibwa mu buwanganguse nga Godfrey Lukongwa binaayisa bamusindika Kalamoja. Olwo ate Muwanga ne bamuggalira mu kitundu eky'Eteeso. Muwanga nga bamuggalidde mu kitundu eky'Eteeso, famire ye yagireka yokka nga tewali agirabirira. Kyokka oluvannyuma lw'emyezi 9 nga Muwanga musibe, basobola okukkiriza mukyala we okugenda okumwegattako. Wabula gavumenti kigambibwa nti famire ya Muwanga yagiwanga emmere buli wiikendi. Olwo Muwanga ne mukyala we mukadde ako basobola n'okuzaala abalongo kyokka nga baafanga wayise wiikisi ntono nnyo nga bamaze okuzaalibwa. Kyokka Muwanga baamuma omukisa gw'okubeera ng'agenda okuziika abaana be bano era nga mukwano gwa Bumayanja yagenda esoloti okubano nayo kubatwala okubaziika. Mu 1960 bannabyabufuzi bonna abaali baasibwa baateebwa
Irecho kubanti bali bali no kulabidida familia zawe wano baba funire emirimu. Muwanga, bamusindika akole mu Coca-Cola nga deputy manager. Iranga mbisere vyo familia yeye ya galanga kubanga ya batu aliranga soda kumpi buliru nako. Banonga mazo kutewa, Muwanga ya gendo kudanga UANC yetemye mwe biwaye. Gamulimu wa conservative zisa kuni wa progressive zin. Gamulimu imwali ya bagama ensonga za Buganda zilino kubera kumwanjo nga balwa nililo bwetwaze. Chokanga balala bagama anti nebitundu ebirabyo nabirino kutunulirwa. Muwanga ya sarawu kwegata kuba progressive za bali wansi wa Milton Obote na Abu Mayanja. Abali bagama anti ensonga za ebitundu ebirabyo nazilino kubera nga zitunulirwa. Musazi yali akulembedde mu ba conservative. Obulangono yafiirwa abawagizi bangi nnyo naddala abali bava ebweru wa Buganda nga bagamba toyinza kubeera ng'olwanirira nsonga za Buganda ate ng'obeera n'abantu nga William Rwesiba, Cuthbert Obwangol, Otema Ali Madi ne Grace Ibingira. Era ng'enteekateeka z'abakulu bano bonna zajjamu omukoso oluvannyuma lw'akalekezo okubeera nga yafa. Era nga bangi bategeeza ng'ono bwe yattibwa obuttibwa. Abarashi echo kubanti bebali bateka sente milimo ja UANC jibali bakulira mu ggwanga lya Egypt. Kigambi bwanti banyi goluva nyuma lwa kerekezo kubera nga yali agenze mu ggwanga lya China. Okubera nga akolagana nabo. Mukadde ako, Russia ne China bali tebali makambuko. Nga buli omu mulabe wa munne nnamba emu. Wabula ng'ennaku z'omwezi mwenda ogwokusatu 1996 mu kitundu eky'embaale. Aba progressives abali wansi w'Obote. Beigata na ba Uganda Progressive Party ni bakole ekibiina kya UPC. Mukiseera ekyo, Obote yali mulwadde nga ali mu ddwaliro erye Mulago. Wabula Abu Mayanja yasindikibwa okubeera ng'amuleeta embaale. Bano baatula ne bakkaanya nti obukulembeze buweebwa omuntu ava mu tribe eyali evaamu abantu abatono nga bali mu kibiina kino. Erino y'engeri Cuthbert Obwangol okuva mu kitundu ekyeteeso gye yasubwamu omukisa gw'okufuuka pulezidenti kubanga abasinga gwe baali batunuulidde. Abangi bagamba kino kyakolebwa oluvannyuma lwa musajja mukulu ono Milton Obote okubeera nga yali abakubye akalimi ng'enjogera y'ennaku zino bweri kubanga yali ayina ekitone ky'okwogera ssaako n'okumatiza. Bano nga batuuse mu kalulu ka April ng'ennaku z'omwezi 25, 1962 National Executive ya UPC tebakkirizibwa kubeera nga beesimbawo mu kalulu ako. Wabula bano baali ku bantu abaasembebwa okubeera nga balondwako abantu 10. Ekibiina ekyali kiwangudde akalulu ako be kyali kirina okulonda butereevu okugenda mu paalamenti. Mukadde ako, Muwanga yali kulira okuva ku mulimu gwe yali akola mu Coca-Cola n'ava e Kagoma n'agenda e Kololo mu Kampala. Okusinziira ku mutabani wa Muwanga Efulayimu Muwanga, agamba Buganda yali wansi wa Kabaka Yekanga era yawangula ebifo 2 mu 1. Tira sepiri ya Kisawuzi Masembe Kabali yali agezezzaako okwogera ne Muwanga abeere nga yeesimbawo ku tiketi ya Kabaka yekka. Wabula Muwanga ya gana, nga yakkiriza nti Buganda yokasi ya ino kubera ng'ensonga zaayo zikolwako. Wabula ensonga z'ebitundu byonna, era Muwanga yali yakyawa abaali bakulembeza ensonga y'okuba nti Buganda eweebwa ebintu. Kati balina maanyi ge bataddemu kubirwanirira. Era Muwanga yali munyiivu, eky'okubeera nti Kabaka yekka eya Buganda ate yali ekkiriza ebyobufuzi byayo okubeera wansi wa Dawudi Ocheng, eyali omukyoli. Muwanga yali yakyawa Dawudi Ocheng, kuba mu kaseera we yali awulirira amasimu g'abafuzi b'amatwale. Muwanga yakitegeera nti Ocheng'o ono yali akolagana n'abafuzi b'amatwale. Tichoka kaseera we katuuka akakabaka yekka okubeera nga bakola omukago ne UPC, Muwanga ono y'omu ku baatambula okugenda mu lubiri lwe baamunaanika okubeera nga bateekawo enkolagana eyo. Era nti Obote ne Abu Mayanja baakakasa Muteesa nti agenda kufuuka pulezidenti, ekintu Kabaka ekyamusanyusa. Tiwabula babiri bano we baagenda, Muwanga ne Jolejo Ikiwanuka baddayo mu lubiri lwe baamunaanika ne boogerezeganya ne Muteesa nga bamugamba omulimu gw'obwa pulezidenti tasaanidde kugutwala kubanga mulimu gw'abakopi. Bano bamutegeeza ensonga nnyingi nnyo era ne bamukakasa nti okusinziira ku ssemateeka omukulembeze w'ennono eyali asinga okuba n'obumanyirivu ye yali saanye okubeera pulezidenti wa Uganda okusooka. Era bano ne bamutegeeza akkirize Satito Winyi Gafa Busowo okuno owa Bunyoro yaba abeera pulezidenti wa Uganda asooka. Era nti bano baagenda okuvaayo nga Muteesa alaga nti akkiriza n'ebyo bye baali boogeddeko. Kyokka bano ate kyabeewuunyisa nnyo oluvannyuma okulaba nga Muteesa yali omu ku baavaayo okwesimbawo ku kyobwa pulezidenti. Omwaka gwa 1965 gugenda okutuuka
Ibingira sako n'abagoberezi be bari bagala kumamula ko obote nga bakozesa structures z'ekibiina kya UPC. Era okuva mu July wali kumulena nkagamu etaano, Abaganda bangi bayingira ekibiina kya UPC nga bagala okukozesa omuwendo gwabwe okweddiza obukulembeze bwa UPC. Bano bakolagana n'ebibingira ono wabula enteekateeka zaabwe zaagaana okubeera nga zikola, ne basalawo okubeera nga bakozesa amagye bawamba obote. Bano basisinkana ku Prince Philip Drive Kololo mu nyumba ya Minister George Magezi. Abali baagala okumamulako obote bonna basisinkana okwali ibingira Dr. Emmanuel Olumu, George Magezi, balakikirya ne Mathias Ngobi nga bano bonna baali ba minister ba gavumenti y'obote. Bano basisinkana Kabaka era ne bamutegeeza enteekateeka zaabwe. Kabaka n'akkiriza obula basinga bagamba tibanira bali baagala kukozesa bukozesa Kabaka ng'obote bwe yamukozesa kubanga yali muto mu by'obufuzi. Ekyaddirira bano kugenda eri Brigade ya Shabani Opoloti naye ne bamukkirizisa okubeera nga bayamba okuggyako obote nga bakozesa amajege. Abaali mabega okuteekateeka okuwamba obote yali ibingira ssaako ne balakikirya. Mwezi ogw'ekkumi nga Muwanga ateekateeka okutwala famire ye mu Egypt. Abakulu bano bamusisinkana ne bamutegeeza ku nteekateeka gye baali balina. Bano bamwesiga ne bamutegeeza enteekateeka eno kubanga baali bakimanyi bulungi nnyo nti Muwanga yakyawa obote. Muwanga ekyokuwamba obote yakiwagira obula ekyokubeera nga bakozesa amagye kyataawagira. Muwanga n'abategeeza nti bwe babanga bagenda kukozesa structures z'ekibiina balina obuwagizi bwe era bw'atyo n'atambula n'abaleka. Muwanga ng'agenze mu Egypt February wali kumulena nkaga mukaga bali bateekateeka okumamulako obote ne bakwatibwa nga bali mu cabinet meeting. Atamanya byaliwo mu nteekateeka y'okutta obote, osobola okubimanya mu mboozi gye twakola ne tugituma olukwe lwa Muteesa okutta obote. Muwanga ng'ali Egypt, olubiri lwa Muteesa lwalumbwa. Era ensonga buzakkakkanamu, waliwo ensonga ezitatambula bulungi mu kibiina ki UPC. Muwanga ono yayitibwa okujja okubeera nga yeewozaako ku byali byogerwa nti y'omu ku abo abaali emabega nga baagala okumamulako obote. Mikwano gya Muwanga kwali Fred Ssemaganda ng'ono yali akola ku High Commission mu London ng'oluvannyuma yaliko meya wa Kampala City, nga kw'otadde n'omulangira Stephen Kalamagi ng'ono yali Second Secretary ku kitebe kya Uganda mu Washington DC. Baasaba Muwanga aleke kudda Uganda. Wabula Muwanga yawandiika ekiraamo kye bw'atyo n'atambula n'ajja Uganda. Ono yategeeza nga bw'agenda okukozesa obunafu bw'obote asobole okubeera ng'awona. Mu butuufu, obote teyasobola kubeera ng'agoberera amagezi agaali gamuweereddwa omukessi we Akena Adoko okubeera nti tawa Muwanga budde kwewozaako. Kyokka obote yawa Muwanga budde yeewozeeko ng'era mu miitingi eyo mwalimu Basiru Bataliŋŋanya, Felix Onama, CID Commander Hussein na Akena Adoko. Muwanga yategeeza nti ddala kituufu yasisinkana abaali bateekateeka okumamulako obote kubanga baali banne nga bonna ba kibiina ki UPC. Era ono n'akakasa nti byonna ebyali bimuwandiikiddwako mu kiwandiiko kya Doko byali bituufu. Ono yagenda maaso n'okukakasa nti baali bagenda kukozesa structures z'ekibiina ki UPC bajjeko obote kubanga ekifo ky'obwa pulezidenti tekyali kifo kye lubeerera kubanga era baali bakoze kyekimu okubeera nga bajja ku kakonge. Muwanga bamubuuza lwaki meeting yali ey'okulyamu ensolo kwe teyagitegeeza bekyali kikwatako. Muwanga n'abanukula ng'agamba bwe yagenda mu meeting eyo yasangayo abaali baweereddwa ssente okubeera nga baloopa ebyali bivudde mu meeting eyo nga tewaali nsonga lwaki naye ate yali akola ekintu kyekimu. Obote kye yakola kwe kubeera ng'asonyiwa Muwanga era n'amusindika n'addayo Egypt. Mu 1969 Muwanga ng'avudde Egypt n'akomawo wano mu Uganda. Ebiseera ebisinga obungi akawungeezi yakamalanga ku Kampala Kilabu ng'ali ne banne bakubaganya ebirowoozo ku nsonga z'ebyobufuzi. Muwanga era yalangiranga baminisita okubeera nga bafukamirira obote nga batuuka n'okubeera nga bamusinza. Ono omuntu gwe yasinganga okusongamu oluno ye Patrick Munyagwa Nsibirwa, eyali minisita w'amawulire, gwe yategeeza nti ayinza atya okuva ewaka n'ajja afukamirira obote era n'abuuza nti lwaki akkirizanga obote okumusamuliza ng'evvu lya sigala. Omulundi gumu Muwanga yali tanyigirwa mu nnoga yagamba obote kaate obanga byakola ddala mbutuufu byebyo bye baalwanirira era lwaki yeefuula Katonda w'oku nsi. Ebigambo bino tebyasanyusa obote
era bwatu n'asalawo okubeera nga Muwanga musindike bweru w'eggwanga gy'abaabeera. Ono bwatu n'afuula Muwanga chief of protocol. Wabula Muwanga omulimu guno yagugaana, n'ategeeza nti waakiri bamuwa omulimu ogwenkanankana ne cabinet minister. Era Obote kye yakola kwe kuwa Muwanga obuyinza ng'obwa minisita w'ensonga z'ebweru w'eggwanga, era ono ne bamuwa ne woofiisi ye. Mu bwangu bw'ekitalo Muwanga yatandika okufuna abantu abamukkiririzaamu, ogeza nga Ibrahim Mukiibi, Abubakari Nadduli, Badru Bunkeddeko, Yunus Kinene ne Mustafa Ramadan. Era nga wayiseewo emyaka egyawerako bano baaweerezaako nga ba ambasada. Olwo mu 1970 Prime Minister w'eggwanga lya Guyana, Forbes Burham, yali waakukyalako wano mu ggwanga lya Uganda. Era ng'abantu be baateeka ku lukalala abagenda okumwaniriza, Obote yateekako ne Muwanga. Era ng'abamu ku be yali asazizzaamu okutaaniriza Prime Minister ono kwe kwali Idd Amin. Olwo ku kisaawe ky'ennyonyi ng'abakungu balinze Prime Minister, babeera bali awo nga ne musajja mukulu Idd Amin atuuse era ng'ono yatuula mu tente ya VIP. Obote n'akubira Muwanga essimu n'amuvuma ng'amutegeeza lwaki yayise Idd Amin. Mu biseera ebyo, Amin yali ategeezezza nga bw'atatya muntu yenna ku nsi kuno okujjako Katonda. Muwanga bwe baamukubira essimu yategeeza Obote n'amutegeeza nga bwe yamubuulidde nti omuntu asobola okuyimiriza Amin ye Obote yekka. Era n'amutegeeza nti bw'aba tayagala Idd Amin ku mukolo ogwo alagire Muwanga amugobe, tajjagaana ajja kukikola. Idd Amin yawulira bano bye baali boogera, era bw'atyo n'asalawo okubeera ng'ava ku mukolo ye mwennyini nga talinze kumugoba. Nga wayise emyezi mitonotono, gina kuzumeza 24 Januari wa 1970 mugumu Obote ng'agenda e Singapore mu Commonwealth, yasibula ba minisita be. Wabula Kakunge yategeeza Obote nti teyali genze mu Commonwealth eyo, nti kuba bw'agenda lwe lugendo okubeera olunaku lw'olusembayo okubeera mu Uganda. Nti era ennyonyi bwe yasimbula Kakunge yakyuka n'abuuza Muwanga obanga ebigenda maaso tabiraba, era yali badde asigala n'azikiza omuliro kubanga ensi yali etabuse. Obote ogenda e Singapore yali alese ekiragiro ky'okukwata Idd Amin, kubanga ngina kusomezi 11 Januari 1970 mugumu Obote ono yali ayise Idd Amin agende mu ofiisi ye abeeka ensonga z'annyonnyola ku bigambibwa okuba nti ye yatta Brigade ya Pierre Nokoya, ssaako ne ssente zaali zibuze mu Ministry ya Defense. Felix Onama yali minisita w'ensonga z'ebweru w'eggwanga yalagako Muwanga ebbaluwa Obote gye yali awandiise eragira okukwatibwa kwa Idd Amin. Efraim agamba nti taata we Paulo Muwanga yamutegeeza nti ekiragiro Obote kye yawa ekyokubeera nga bakwata Idd Amin amagezi gaali gamuweereddwa ne Yoweri Museveni, era nti Obote ne Museveni baaliko ab'omukwano nfanfe.